Omulimu gw'okulunda ebyennyanja gufuna kiralu era nga olabira bino omulunzi waffe era omulimi omukookootivu agasekalala siniya anaatera kulya nga mulimi anti ebyennyanja byaffe byalundira ku faamu ya Namusenyi ekisangibwa mu disitulikiti y'eBuikwe byongedde okuwa essuubi. Mu kiseera kino ebyennyanja bipimiddwa Godfrey Damba eyatukwasibwa muzeeyi Sekalala okutulambulira ku nnunda y'ebyennyanja. Damba ne banne okugenda ku nnyanja awali obubigo oba cages omulundirwa ebyennyanja balinnyawo lyato anti babirondera mu nnyanja. Bwe batuuka ku kabigo batandika okusumululako akatimba akasibwako olwo nno ne batandika okugya ebyennyanja ne babiteeka mu baketi omuli amazzi agalimu omunnyo. Amazzi agalimu omunnyo Damba agamba nti gayambako okunyiga ebyennyanja amabwa singa biba byekulobodde wano mu kubiggyamu. Tubadde tugezaako okulaba obuzito bw'ebyennyanja nga bwe buli ku ssaawa eno. Nga bwe twakola luli era ne lwaleero kye kintu kye tugoberera. Tukola omunnyo engeri gye tugenda okugutawaanyaamu ne tuguteeka mu baketi ne tulyoka tupima obuyonjo bwaffe. Okulunda ebyennyanja kwetaaga obugumiikiriza obw'amaanyi. Kino kyeyolekera kwegendereza okubeera mu kusumulula obutimba bwonna. Amangu ddala ng'obutimba bugiddwa ku bubigo, ebyennyanja bitandika okubuukira mu mazzi nga biringa ebinyiize olw'okubitaataaganya, muyinza n'okulowooza nti bisanyuse busanyusi. Damba agamba nti ebyennyanja byaffe bw'amaze okubipima, atizodde nga biwezezza obuzito bwa ggulaamu 5.8 n'obutundu 2 era nga okubipima kyetaaga obugumiikiriza olwaki oyinza okuyita sayansi ateekebwamu. Tuteeka omunnyo mu baketi ne tugiteeka ku minzaani okupima obwennyanja bwaffe tulabire ddaaki ekiriwo. Kaakati bw'omala okupima obwennyanja mu baketi ng'ogiggye mu mazzi nga tonnabuzzaamu osooka kububala, omuwendo gw'ofuna ng'ogabanyaamu obuzito bw'ofunye ku minzaani n'okubisaamu 10 n'osobola okufuna gulaamuzi z'okola ki z'oliko ku ssaawa eyo. Ebyennyanja bikulidde ddala era wano bannaffe abaamanyira okuvuba obuto kati amaddu gabakutte nga balabanga muzeeyi Sekalala yeegyalabya. Olunaku olwaleero ebyennyanja byaffe biwezezza ssabbiiti ey'omunaana. Kale nno lindirira ekitundu ekinaddako ku bbalaza ya ssabbiiti ejja ng'ebyennyanja biwezezza ssabbiiti ey'omwenda. Habat Kavuma yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.